Chanaku era chetuliko chikabya simanyi President Museveni chichabadde. Tuli wano nako lwalero tugezaako kulaba nti tufunza ebitongole, tujawe ebitongole tubimajinga tusobola kukendeza ogundi ensasanyo y'omusolo naddala ku misaala. Ate ayongerako twagala kukendeza ba RDCs ate ayongerako babiri babiri pa district. Ekyo nno ndowooza Museveni waliwo ekikyamu. Wekibanga tebaleese ba mobilizer kulaba nti n'abamu besimba mu bifo ebimu kubanga wowe omuntu platform y'obwa RDC owo muwadde okuba nti agenda okusisinkana abantu nga baagala kuleeta bantu abo kwesimba ku bifo ebitali bimu naddala mu Buganda muno. Then waliwo ekikyamu kubanga otubanga tugamba abantu abasuubuzi basisinkanye president ekyagala okuleetesa emisolo bagamba budget waliwo budget gap kyekireetesa emisolo emipya banoonya sente trillion emu kumbi n'ekitundu naye ate oyongera kuba kozi nga n'emisolo abantu badde nolaba nti nene nnyo eri ku bantu. Then waliwo ekikyamu tusaba president ekitakirowooza nako wewe bawule wakati wa NRM nga party ne state house oba president's office nga ministry mutujja okusobola ndoza okugonjola ebintu ebyo baleete ba mobilizers baabwe mu party yaabwe kiryoke ne siku musaala siku sente za muwa musolo ekyo tetujja kikkiriza nga twagala na kulaba tukola empenda ey'okukendeeza expenditure wasteful expenditure eyeri wasteful era ffe nga ababaka tetugenda gikkiriza twali reason n'emu nga twadde twagala kutema ku sente za president Museveni sente kubanga donation zokka tulina bilioni 16.2 donations kati ne zino zigende ekyo tugenda kiwakanya ate nga nino abaleesi abamu tebalinaamu nsa bongera kutatanya kutatanya linnya lya Uganda kuba tosobola kuvaayo n'owo omuntu akunamye. Mwami Museveni ku dakiika eno yo manyi bukyenkana bulina kwabeera mu kalulu kati anoonya abantu abadde tebalina mirimu bonna n'abafunawo abateeka aweze omuwendo gw'abantu kubanga parliament eri eno bali mukufulu tuli mukufubana kukendeeza kutunula ku maji azigamba nti kino na kino tukimaji nge bibere mu kitongole ekimu kino na kino biveo bigende mu kitongole ekimu expenditure keko wansi ade yagamba ze mu saving eno zingenda zikozesa ebyange kwe tajja zikwata mu ngalo zitu ala mu nsawo ye ne bwa amalo creating avenues sentezo mwe zigenda ngo creating aba RDCs aba RDC nonze omayini naba RDC ewaffe sibe bantu ababiri bize nyo nti agenda kuba bize namudira abe bize namudira abe bize naye oli anoonyeza bunoonyeza abantu b'emirimu so techi tewali relevance yabwe ero jabala banga bajja kusiba batambula byabwe tekuli gwejja okusanga ko nga alina omulimu gwakola kuba bali benyininyini abasangiddwayo nabo emirimu gye balina gibadde bagimala bulungi waliwo bali bayita ba assistant RDC ne kati abo nibo bajjawo kubanga olwa staffing ne badde n'erimu w'omusolo kakati gavumenti erina okutubuulira rationality oba esinzidde ku kyate tezizaawo mmwe buli zizaawo babiri ate nga n'abamu ku abo be bantu abandi badde bategekebwa mu bintu ebirala naye so si mu bukulembeze bwa public abamu balabiseeko nga bakola ebintu ebitali bituufu n'abalala naye kakati gavumenti etegeeze bannayuganda kipya kikyerabye ekyaliwo olubereberye semateeka bwe bali bakola semateeka nibakijjawo ate kati kyekomezaawo ekyokubiri mulamwa ki tetuganye kirina employment tukyagala ffenna naye ate baleseeyo abantu baffe abalala betumanyi abandi badde balondebwa nga bamobilize abalungi aba development kubanga RDC tabeera wawalalala kyokka ayina kubanga ye muntu alondeddwa okukola emirimu gya gavumenti kukusaasaanya kwa sente z'omuwi w'omusolo naddala ku sayidi eya executive eya gavumenti nti ba RDC abaddewo abasoba mu bisatu bw'obatunuulira ne sente ezibaweebwa empitirivu n'emmotoka tebirina kye bigattako ku buweereza bw'abantu ojja kusanga ba RDC babiri mu disitulikiti buli omu ayina emmotoka kapiata naye nga disitulikiti eyo tolina na ambyulensi
waddemu esobola okutambuza omulwadde. Ekyo nno kyongera okulaga bannansi nti obuweereza bwa bugenda kwongera okukendeera, sente ezisinga zigenda kubeera zitwalibwa mu administration nga ziweebwa ba RDC abamyuka baabwe abeeyongeddeko n'omuwendo kati babadde ababiri ba RDC kati bali bana. Ekyo kigenda kwongera okusaasaanya sente z'omuwi w'omusolo, sente ezigenda mu masomero tebaddamu zisuubira, sente ezigenda mu malwaliro tebaddamu zisuubira, ezigenda okukola enguudo ezibomoka enkya n'eggulo tebongera zisuubira kubanga sente ezisinga balabye we bazitadde. Twalaba wano ono omuvubuka yakunamira Obuganda ne Uganda okutwaliza wamu kisa kya Mukama. Bwabanga ekyo nno nze kinza obutankemmesa mmeeme ne bannansi eyo abali eyo, ekyo kikulaga omutindo gwa mwami Museveni n'abantu baawe obuvunaanyizibwa. Kati RDC ow'omumyuka we ali presentinga president mu disitulikiti eyo, kati kiba kitegeeza oyo bwabanga asobola okunamira ensi akunamira Obuganda, kiba kitegeeza ebirowoozo bya leeta tebifaanako ne Mukama wa mulonze. Era kitulaga ekifaananyi ekirungi ekibadde kibadde tuwogerako entakera nti bingi ebikusika ebiri eyo bannansi batalaba, naye okulondebwa kwa kisa kya Mukama kituwadde otulaga ekifaananyi ekirungi eri obukulembeze bwa mwami Museveni. Ng'otunulira roles minister ayogeddeko agamba ati bagenda kukola mobilization, they can be attached oba mu ofisi ya NRM LC5 NRM wa district tulabe mobilization itambula itye. Oba singa sikiriwe ekityo criteria kubanga bali kugamba bati abantu bano babere mu district ibazaalwamo as civil servants esendabadde kiraba abantu bano babadde basobola oba uno bamujje mu district muno bamutwalo oba mu district dana kubanga bona bagenda kukola mobilization ate fuena tuliba kulembese mu gwanga limo. Is the bill seconded? Seconded.